kigudde wani loni ya design milioni ete batusonyiwa ne wankubaddengo omukulembeze w'eggwanga yavaayo gye buvuddeko nakkakkanya ku muggalo naddala mu byentambula era nga n'ebidduka ebisaabaza abantu bisuubirwa okudda ku nguudo mu bbanga eritali lyewala bo bannannyini takisi ne baddereeva ku luguudo lw'e Katosi mu disitulikiti y'e Mukono babadde bagwamu dda amaanyi ko n'essuubi nga bajja dda emitto mu takisi ne batandika okutundira mu lumonde gwe bajja emisiri gyabwe okubeezaawo obulamu najjamu emitto ne nzijjamu n'ekikuubo ngezeko nonya ekyokulya ogenda kumya onotika mukene naye tusanga obuzibu nentegera abantu abamu ng'abasirikale ba traffic tutuseeke wasemaka musokepo omutuuze ku kyalo Bumba Jango no driver atenga yenannyini takisi asangiddwa nga takisi yagijjamu dda emitto nga kati atundira mu lumonde era omusasi waffe asanze ali mu kumwoza okulaba ng'amutwala mbyalo eby'enjawulo okumutunda era n'abadde ne batabani be babiri tusanze obuzibu bw'amaanyi kuba pulezidenti we yakenca n'ayimiriza entambula ya takisi olw'embeera ekiwadde ekiriwo naye kifo tusanze obuzibu bw'amaanyi mu bintu naddala ngaffe aba takisi twali twamanyira emirimu gino nga tetumanyire bya nnimiro ono agamba nti ekiseera ky'omuggalo kibayisizza bubi nnyo nga bannannyini mmotoka era ng'abadde avuga okuva enkoko njeru okutuuka e Kampala wabula okuva lwe baggala entambula agamba embeera yeeyongera okuba embi nga kye kyamuwaliriza ne takisi okugitundira mu lumonde okulaba nga famire ye tefanjala mu kiseera kino tugeza kusakira abaana abamu akawunga zagwako emisolo ate nga twagisasula kati ziri wano tetumanyi kiddako tetumanyi nteekateeka ya gavumenti tetukyakola bano balaze okutya olwa paaka enkadde mwe babadde bakakalabiza emirimu gyabwe gye bagamba nti naye erabika ebayise mu ngalo era nga tebamanyi bigenda kuddirira kyanzo twetuwe obuyinike kwe kuwulira nti takisi paaka bali mugisendawo nsonga esinga obuzibu kibanga omuntu onaafirwa nyoko ng'okyali mulumbe ne bagamba n'ekibanja kwobeera si kyamu nga balina okugobawo singa omukulembeze waffe atuula n'abo baminisita oluusi ba bamuwa amagezi oluusi waakiri ne bakkaanya ffe takisi zaffe oba zituwaamu ssente ono si ye yekka akoseddwa ng'embeera n'etwaliddemu ne Rubanga Danielo omugagga w'e Katosi ng'ono alina takisi 11 ng'ono asangiddwa ng'asima musenyu mu kirombe okusobola okufuna ekikumi ekibeezaawo famire tuli wano okuva lwe baatuggala twasiraana tetumanyi Katonda oba alituzza engulu ono wakati mu birowoozo ategeezezza nti buli lunaku abadde ayingiza akakadde kamu mu emitwalo 10 era nga bukyanga pulezidenti ayimirizza ntambula afiiriddwa obukadde 6 n'okusoba kyagamba nti kati adduka n'ewaka olw'abaana okumusaba buli kintu ate nga talina yadde 10 olwo nno kwe kusalawo okuddukira mu kirombe waakiri afuneyo emitwalo 2 okulaba ng'aliisa abaana be naye atujja n'olaba bannaffe baabaloole bo bakola ate ng'abaloole baleeta n'obulwadde obw'ebweru naye ate ffe abakolera wano mu Uganda kubaffe ate tetwenkana baloole okuleeta obulwadde buno tetulina na gye tubujja ono ategeeza nti n'emmotoka ze zifudde emipiira nga n'omuddo gutandise okuziyingiramu bw'atyo n'alaajanira Pulezidenti Museveni okubasaasira baddemu bakole okulaba nga babeezaawo abantu baabwe oba si ekyo gavumenti ejje baguleko takisi b'omulimu bagwamuke takisi ogirabako bayinza n'ogikuba oba mipiira amasasi abeera oddiyo nga b'obalaba enkola yaabwe ffenna tuli awo kati tusiiba eno nga tunoonya leero bwe tufunayo ebiri ne tuli ejo ne tugula mukene abalala bategeezezza nti takisi zaabwe kalantiini yasanga Kampala mu butimba era nga kati ensimbi mpitirivu kyenkana balina kutunda takisi okusasula ssente za paakingi era ne basaba pulezidenti abakkirize bajje takisi mu paakingi z'e Kampala bazizze mu byalo batandike okusuubuliramu emmere tulina abaana kati nze nina abaana nga 7 tebakyalya ne be nalindabiira jajja sikyalina maama sina muyanja ssenyonga yatubuulira ekyokukola buli lunaku nsasula 4,000 olunaku gwe 1,400 gwe 1,600 naye mbadde nsaba gavumenti enyambe ndabe bwe nkomyamu muloka zange awaka
Badreva abalala betwogeddeko nabo banyonyodde embeera gye bayitamu okuva abagagga bwe bapakinga motoka zaabwe era nga n'abamu ekyokulya kibeekubya mpi era ng'ezimu ku takisi zirabiddwako nga bannyinizo baziteeka dda ku poliisi y'Entenjeru olw'okulemererwa okusasula pakingi. Tuwerera abaana. Abaana katinzonda bwanini. Nze niyo abaana munaana. Abaana bange tebakyalina kye balya. Tebatuwa bagabagira tuwa emmere bagamba nti emmere gye bagaba tulaba emmere bagibuweereza. Patrice Kyewalabye yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television. Tulaba ku mawulire baweereza emmere abantu baweereza bagagga baweereza emmere ono aweereza emmere ono aweereza naffe newaffe emmere tetuukanga.